tusinzira ku lifestyle mujebale ko je mukwasaganya nso jamuli bulungi nyo muri muti obulamu mbatumi dene mbabuzako agama chimeriz vlog Uganda ya somesa abantu ku bintu bya makeup ya kutumi de basubscribe ku channel yo nawe bakugoberere walwe barua omukulu abanyikidwa nga Kim Swaga ono designer ye Kim Chibirige mbade sichibanya konti Kim muganda wa Vivian Mbuga Chebeti mchalawani wa Mbuga okusira ku barua eno Kim Swaga yafulumize barua nga yetunda nali banyisa mukasa ye muganda Vivian ne Kim nga yetunda olo yali regretinga olo kwata mwanyina na bunamu settingira SK eno yade ku Facebook post yafulumye era binibiga musibya Emmanuel bya ku Facebook post bya basomera okusinzira kugundi ene barua Kim Swaga yagambi I have kept a mute about your evil behaviors for a long time. Ndi nsiri se, keeping a mute kwe kusiri, kansiri se, kule mikulu abi evi mastani, evi vi nyo kumari chisele chiwamu. Even when you wanted to murder me, ni wayagala okunzita, but the Almighty God will work on you, karuna jakula mula, one day, and trust me, it will be a knock out. Ndi baji yaku beri panchi, karuna jakula kakuwe paka wala kusura kutaka. Okusa ku posti omukulu no Kim Swaga yakoze agamba nti my sis Julia Vivian Mbuga I'm sorry for introducing you to that man I will forever take the blame stop domestic violence Kim Swaga era wano wansi nenda ba nenda ba wano wansi era posti endala nga Julia Vivian Mbuga agamba stop domestic violence since you hacked my Instagram account hack into this one too sometimes women stay with the dysfunctional partner out of fear that the next woman will reap the benefit of what she puts no the next woman gets this wow bubaka buno tuja hongera bu followinga ona agamba yejjusa era alitwala blame n'okuvunaanibwa kwonna yejjusa lwaki yasettingira SK muganda we agamba nti manyina nkwetondera Vivian olw'okusettingira omusajja osaamanya nti ngenda kusula mutata era ngejjusa obulamu bwange bwonna olw'ebizibu by'oyisemu kiregeza tebigenda bulungi and stories have been coming out emabega wonna mbumbumbu ebintu bya Mbuga nga birimu makona kona nga sebiri kiria bulungi uno kati Kim Swaga avuddeyo akomple yenenya olw'okusettingira mwami Mbuga okumufunira omukyalo ono agamba nti munnange saamanya nti gye nkusindika lutalo lwennyini ndi ogenda mukubonaabona naye nejjusa nnyo ebyaliwo munnange byebyo so kanwe tulabe credibility ekintu kino gye negenda ngaekula atijokwa tongere batusaako ebintu bino ndagamba tumala kwekonedoka tujjukira okwebuuka anyway nze wasse Emmanuel.